Nkulamusizaako nnyo mukwano gwange yonna gy'osinza okuba ng'otuwuliriza. Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyikiddwa nga Bobi Wine azizza obubaka eri Yoweri Kaguta Museveni okusinziira ku kye baakoze eggulo ng'omukwano gwange ali eyampuliriza. Azizzaayo obubaka eri mwami Yoweri Kaguta Museveni, asindise obubaka eri Yoweri Kaguta Museveni gwe mukwano gwange ampuliriza. Kutegeeza nti nno nkwanirizaako nnyo yonna gy'osinza okuba ng'otuwuliriza, tegeeza nti Kuyigi Updates TV kw'osinziira. Watana kubanga otweyungako kubiriza ogende maaso, waliwo ekigambo subscribe kikooneko, ojja sobola okuba nga otweyungako bulungi nnyo gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Kaakati ku byonna ebyabaddewo eggulo, poliisi tukimanyi bulungi nnyo yasazeeko amatwale ga Robert Kyagulanyi Ssentamu eri ku One Love Beach e Busaabala, ne basobola okuba nga boonoona buli kimu ssaako n'okuba tiyagaasi bye baasanzeeyo. Kigambibwa nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yadde ategeseeyo omukolo ogugenda okujjukiza bakomredi bonna abaawambibwa, abadetainingibwa ssaako n'abo abattibwa n'abo abattalabikako eri famire zaabwe. Naye omukolo poliisi teyaguganyiza kubaawo era yayingiridde ne enforcement ey'amaanyi n'emenyaamenya gate n'eyingira munda okwo ssaako n'okusala CCTV cameras zonna ne bazisalako nga tetumanyi kigendererwa na kiruubirirwa kyabwe gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza ali eyo. Kakati Robert Kyagulanyi Ssentamu leero avuddeyo n'agamba nti talabanga ku gavumenti ntiitiizi, talabanga ku kawadi n'ensi ya kika kino eri mu gavumenti eno. Ne tuba nga tutegese emikolo gyaffe ssaako oba pate yonna yonna ku opposition yonna batuyingirira ne batu buli ka activity konna akabeerawo ku kibiina kasita kibeera nga ky'opposition bakiyingira ne basobola okuba nga bakiremesa okuba nga kigenda mu maaso ne exercise zaakyo gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Kakati wano wagambidde nti nno na byonna ebyabaddewo ayise okoowoola n'okubanja eri abo bonna abaakwatiddwa mu raid eyakoleddwa olunaku olw'eggulo. Abaasibiddwa bonna basobole okuba nga bateebwa gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Jjukira bulungi nnyo nti olunaku olw'eggulo baasaliddwako wali ku One Love Beach e Busaabala, newankubadde baasaliddwako tekyalemesezza mukolo guno ogenda mu maaso, era sitatafa 9 baayiyiza amagezi amalala omukolo ne bagwolekisa wali eri e Makerere e Kavule ku kitebe ekya National Unity Platform gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Era omukolo gye gwatujjidde gye gwagendedde mu maaso omwe baakubiriza abavubuka n'okubeebaza okunywerera awamu okuba nga balina amagenda n'okuba nga beebalamu value emyoyo gyabwe obutagisaasaanya obutagitundayo na busente na bubasa gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Ne yeebaza era Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenze maaso n'okwebaza abo abayimiriddewo wamu n'ekibiina paka ku lunaku luno olwaleero, era agambye nti nno katusuubire tujja tuuka nammwe ku lunaku luliiri oluvannyuma gwe mukwano gwange. Era n'ayongera okusindika obubaka eri gavumenti agamba nti ebikolwa byammwe bye mukola ebyekko ebyokuba nga mutujja munnayuganda bijja kukomekkereza olunaku olumu gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Era Robert Kyagulanyi Ssentamu yeewoze enkolokooto nga talabanga ku gavumenti ntiitiizi ng'eno, abantu abatalina wadde emmundu tebalina wadde akaso naye ne mubalumbagana ne tiyagaasi ssaako n'amasasi, ekintu kyayise eky'okuvoola eddembe ly'omuntu gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Era kino kyasise nnyo political tensions eri bannabyabufuzi naddala abalina parties eziri mu kuvuganya ku gavumenti eno, kibeebuuza nti kati parties zino tezirina kubeerako na ceremony yonna gye zikola olw'okuba nga ziri ku opposition zivuganya gavumenti eno eriko gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Obadde muwuliriza bulungi nnyo kutegeeza nti gwe atannatweyungako genda wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko, likinga, sharinga, subscribinga. Mukwano gwange mbakubiriza okujja mu comment section tusobole okuba nga tuwayaamu nga tugenda mu maaso ng'otangaaza ku ki ekigenda mu maaso. Mbategeeza nti nno mbaagala nnyo abali emitala w'amayanja, temuva ku Kuyigi Updates TV.